Uganda etandise okumpomera. Oliwo kaseera busera ne woyitawo ne bipick up nga bakuuma, wallahi billahi tallahi, olunaku gye luli lumu bajja kukuba, ojja tegeera. Eke babuwe, ebintu ebijeka abakulembeze baafirika naddala abeeremezza mu buyinza tebibadde bintu binene nnyo okumala ebbanga eddene buntu buba butono nnyo obuviirako abasajja abo abafutubadde ku bannansi b'amawanga abo okubeera nga bava mu ntebe ezo. Twalaba ow'e Sudani Jeno Bashiri gwali mugaati era kawala katandikira ku Facebook bwe katyo abantu ne beekalakasa. Twalaba okuvaako kwa Kanu Gaddafi mugwanga lya Libya waliwo omusajja yasibwa era abantu ne beekalakasa. Twalaba okuva ku omukulembeze gwanga lya Tunisia waliwo omusajja eyokya yali akola mu KCC kakati embeera bwetyo yali akola mu KCC nga bana abewaffe Kampala neyeekya nga bamugyeko ekigaali kye yali atunda bigaali bintu ku kigaali ku kkubo kakati eke embeera eri mu gwanga Uganda yandifaanaganako kasita abanna Uganda babeera nga bakkiriza nti kisoboka okubaawo era kisobola okubeerawo ate nga bikyali e Kampala embalala muganda wange Jeno Museveni gamumyukiddeyo anti Jeno Muhoozi naye ebimukwatako bimaze okubeera nga bivaayo n'abasajja baayo bagamba twabakoowa n'abakazi bennyininnyini bagamba nti okusinziira ku kuba tooki bakuba tooki balaba mbu Jeno Muhoozi ena kyakoze okuva lyazaalibwa ku nsi bwe era nga bagamba nti pulezidenti kyakulanyi Ssentamu Mitembo asinga nnyo emirundi 99 ku 10 ate nga bino abasajja bazze babyogera bangi okuli Jeno Tafiire okuli Barnabasi Nkatsimire okuli omusajja ow'emiyaga Seudo Ssekikubo yavaayo n'ategeeza nti ono Jeno Muhoozi tasobola na kusoma sipiiki naye mbu ate kama yabyogerako ebiseera biri ng'akyambadde akakofiira ka National Unity Platform wagiyita People Power kakati eke nga tugenda okusimbula omulundi ogumu bannayuganda batuwere akatambi kano ekigalo kasobole okuwera nga keeyongera kafuna mileage buli muntu yenna asobola okubeera ng'ategeera ate bifa mu nsi gw'omuntu wa wansi ogw'enkyukakyuka ogw'omuntu anyigirizibwa kakati eke tetuyinza kuleka mawulire ga bannayuganda bafiiridde ate wali mu kasasiro bambi kiralo nnyo kyanaku nnyo eke njala bannayuganda tusooke tubawo obubaka buno bwe tubuvaamu tutandikirawo waliwo bwino gwennyina ku nsonga eyo saagala munnayuganda n'omwamusubwe kale eke ate bali mukuwayiriza ffe nga tulinga ffe abalumba kasasiro kasasiro yatayize waayo neeraga era akatimba newoogenda essaawa zino weekali nti ffe tuyita wano kasasiro waabwe najjula nnyo nakola trespass nawaguza natta abantu olwaleero twagala bwenkanya abantu baffe basasulwe owulira ate mu bulungi si mu maziga naye tewali mitingi kati essaawa eno teriiwo abantu baffe abasinga tebaliiwo bali mu kuziika kati onoonyumya sitoleki eri abo kati bali we banaakomawo boogere ki zooni kyokka ng'abantu bali mu bibanja byabwe bali mu mataka gaabwe ge baasangawo ekisaaniiko kye kyasangawo abantu ekisaaniiko baasooka kugula yiika 29 ku muzeeyi Kabonge Kibedde ne bongera ne bagula yiika 6 ku musajja gwe bayita bitalabeewo Pawulo ne bongera ne bagula yiika 4 ku muzeeyi Byakunaga kati ebintu bibali mu kwogerako nga bagamba mbu abantu besenza bwesenza ng'ate ekisaaniiko kyennyini kye kyasangawo abantu ebyo bibeera birala nnyo amannya babira kansalaka eke babwe embeera ey'amaziga eyennaku eyennyiike mu kifo ky'okubeera ng'ekakkanyizibwa gavumenti esajjula nsajjula akatambi okalabye obutambi obulabye amaziga n'ennaku ebiri mu bannayuganda bigenda kukoma ddi tebigenda kukoma kubanga omuntu aliwo aleesa amaziga bw'anaaba tannaba kubeera ng'avaawo tosuubira amaziga kkendeera tosuubira amaziga kkala gagenda kweyongera bweyongezi kubanga buli olukya kubanga gye tulaga we twolekedde nti abantu bongera okubeera nga beekyawa gye bakoma okubeera nga beekyawa bo bennyininyini abantu n'abo bakulembera oba abali mu buyinza gye bongera okubeera n'omululu so kati bino okwekyawa n'omululu bye biviirako okubeera ng'amaziga gakyayongera okugenda mu maaso n'okubeera nga gakulukuta kati olaba nti abantu baba pulaningira okubeera nga babasengula waawo naye kyannaku nnyo bano abakasasiro
wanwade ya inao eka asatu mumuenda eka asatu mumuenda nga zezawe kubanga baso kane wakula eka abili mumuenda ni wakula eka ndala mukaga nenda la nya na chino chitegeza ntibazi gulanga kubantu abasa angibuwao era tebazi gula kunsiku tebazi gula mubanga tebazi gula mziku yes kati ativu wafayo na ugamati abantu wanubese nza ilo mkulembezewa ya video na wandika na kati bese nza esebo na henga ataba abantu wano bebagula kuba nanyini ilo kumenya yes kutandiki deo o chitekede so chitekeza nti jono kumo kumenya abantu jono kumo kusengula abantu kwanga mpuli dekonti jono Museveni mpuli family ya fili dua esebo ajiwade milioni tano milioni tano kino njaga atuchia ule abafu nye visago kino njaga atuchia ule esebo mpuli family ya fili dua ajiwade milioni tano nego fili dua abantu kumi mpuli kumina milioni tano si milioni ya tano haa nenda sebo na dema inti bulimutue wabanga mwafude wana sibu limaiti tano tano jebize milioni ya vili sibu limaiti sibu limuramoti milioni tano buli family ya fili dua milioni tano milioni tano yes kubanga uluwa agamenti batu sasule tewali sente e singabula mu era tewali sente e singabula mu nona kulegu nachogede kumu katambi kafe e sebo kitu wako zefena so obulumi amaziga bicha agenda maso ekisinga obukulu na Uganda kubera nga tuzukuka kumanye lwaki tuli mu mbeera eno embi esebo bwe tutamanye tuli mu mbeera mbi ne twerwanako tewali agenda kutulwanako tukyayongera okukaaba amaziga kuba kasasiro ono nako lwaliro bamuganye okumuzzaayo mu kiteezi jabadaiwa jabadaiwa wamufuga ni pamutu wale ntebe esebo abe ntebe meya uwe ntebe na wabagamba temuina luku saluonu kasasiru na wano wagenda kujula kati saa wazilu ebimoto kabia kasasiru ebiso wa makumi almost ya habidi mbitana habidi muenda bidi ya wikonko madene kasasiru tiwamanyi wa kumuyua chukanga chiga matukole takedaleri ya gula sadize ye mukono zile kumuyika chikumbi wazi globu umbibuna na hiye na hiye nga lichakaya nilike nkayana luwacho kuata senti yomu uomusoro eyo na yona yona nogule wantu wali enkayana lwachite wasasula abantu wana wakayana lwachite wasasula abantu wana wakayana ade sicha teka ndi omuntu wana wakayana no musasula mjiu omuntu wasasula kuwira kutakalie oba kuchibanja che oba kupotie ngare yagala kuvaawo era tujja kumuwa sendu lwa kuwa olimugaga abantu wako labingi mumataka yes, gabo ave wage ndi no aizo kwa yuwa yagala so oino kusoka kweke nenya no mantu wana abantu bana avaawo no soka no yogera nabantu mu buntu lwacho gulu buguzine bucha ngogoba abantu so bino bingi bicha agenda maso mu mbera bweti nyo mukulembeze wegwanga lino banyi tuwalabye ngaidi amin dada bwagwanga we chintu chonanga chikwata kuba nansi nga yimukiramu andi kakati ekiriwo ndi nyo mukulembeze wa fego twina chichi akadi yebukadiyi yechawa egwanga Uganda tachaina bamuka abantu oba abantu benyini aba Uganda batayagala nga iyo muntu jana Museveni ngo muntu esebo ekisoka age emyaka je akadiye ekyo kubiri ebintu nga bino tatera kubera nga astukira mu kubanga ebintu bya astukira mu bidala nnyonyonyo kwantu na kufula otapu aha kugula ozi nayi kondo kugenda kutongoza machachi kutongoza mbulwa lyo butonotono kugenda kugaba bugali kakati esawa zilo bye bintu bya sigaza yenga ye na ye kino ntye takalibu mbulukuse omukulembeza jabirewo kasasira yimbulukuse omukulembeza jabirewo batekewe bume bige biyamba abantu mu bwangu ebyo bwe bijo tabibera mu tabibera mu toyenza kubimulabamo nene so, prime minister yenyini atera yena jabulu nakulwa kusatu kompi ngatuka ku kifo ekifo abantu bafuna enjega ya gwawo niwaitawo esawa asatu mu munana nga government na sindika ya dekauri balo okutasa abantu kitegeza nti government iyekolera byayo n'abantu bekolera byabwe wakati yao waliwo luonko lwamanyo nti abantu ba bulijjo na government byawukana nnyo waliwo laini kyovula nti abagagga bangi nnyo kati abagagga bali mu government tebagala kumanya muntu wa wansi so kitwale banga dene nimala kusasaana nnyo niwe iba natula babatya banaulia batya katumalega nye eke nga tetuna wakuvaye ku nsonge na kasembayo bojja mu sawa nga ziko na mwasatu okutasa abantu kiba kitegezo ze kutasa bafu oboze kutasa mirambo oboze kutasa mirambo yes. Eche bwe kigwa no gamba abantu nti mwesenza obwesenza kitegeza oyagala okutwalawo eche bwe kigwa no tandiko okumenya amayumba kitegeza nti okoze samanyi abantu bano bafuule mombo ze munsi yabwe obavuwaze n'ekigenderwa eky'omugagga tafugika kati omuntu bwagamba nti nno kino ekintu kyabadde kiteeketeeke ngo gase gase byonna nebiboze bijja binyumizibwa nti abachina abadde bakola biki badde bakola biki munna Uganda owakanira wanga government ekola ebintu nga bino nga n'okusengula abantu kutandikiddewo nga bamenyera amayumba bagenza ato olusi kuzikira kawo abafiridwa bino tuze tubiraba enfunda nyingi nnyo nga abantu bagobwa
Era kubibanja byabwe ku plots zabwe ne kumataka kutakali yabo. Atenga baita muluku juku jola yaulo. So kali kino siki pya ekyabantu bano kasaki agudde okubanga tulaye abantu basenguddwa mu bife byenjawulo naye nga tibana na kibadondo bakino miaka 15 kasasi wali yes miaka 15 kasasi wali nkube badde etonya nkube badde etonya naye bakomba nti walo trench ezasimwa emikwese sobe emyale gyasimwa kakati gino nga waliwo mbwa abakyaina okusinziira ku bantu bano ababeerawo n'abalabyeko n'amaaso gaabwe baalabye ekintu ekibwatuka bakiwulidde bwe kyamaze okubwatuka nga bamaze okukiwulya bwe batunuddeyo ne balaba ekika ekyamanyinyi waggulu nga kikutenga kino kitegeeza nti bandibanga abakyaina bano abadde bagendagendayo nezitulakita ezisima emifulejje egyo bandibanga balina ekintu kibadde bagezesa oba oliawo nekyabika nekivirako ne bannayuganda okubeera nga bafa eke embeera eyo yabannayuganda eyo teyinza kubeera ngeggwa kati katujerekereze ate bannayuganda twatwale mawulire amalala wanga agembalala go jeno Museveni eno gyasinga okubeera nga agamba nti gye basinga okumwagala birabikanga His Excellency Obasanjo Ggwe Ssentamu Mitembo luno olukyala lwe yakubyeyo yamulese amaze okubeera nga amumenya embiriizi kakati eke mu mbeera eyo balamuono balugahale okubeera nga bamulangira nti tamanyi kyakola kyandibanga kituufu okusinziira katambi kano kangendo okuteera wano okalabe atojje otemeteme ku nsonga eno tuleke tugende mawulire gembalala kisa kya Mukama Yiga embeera etambula etya wano kwagala miliyoni za febiri zoka zoyagala okay bala mavidao na hata chairman wa councilors mbagina kogere chama tuga mzee ani ya mulonda tina kasa biri bina bita bidongo bala mwagina funo mcheregwe eno kanso nifuwa wanda kanso Eke babwe ndoze mbere girabye ngaba NRM benyini beba gambo mukuru ono Balam nti gwe kuba minister tosana kubera ko ole ekintu kimu dayo mu ndongo zozotegera kakati eke njagalo yongero tanye ku nsonga eno Balam ono lwaki ekibi kino oba ekikolimo kigenda kimwengero okumweyongera okumweyolekako buli wagezako okuberanga jayo face ye ate mu byobufuzi ekisokera ddala mwami Balamu yengo omuntu nsobola okubeeranga ku mulundi guno nsobola okubeeranga muwoleza kubanga simanyi lwaki kisa kya Mukama ebiseera ebisinga buli we tumulaba tewabeerawo nnyo kigambo kya nsa kisa kya Mukama omusajja ntuwa mulabanga akunamira Kabaka kisa kya sitaani nga akunamira pulezidenti waffe n'obuganda ne Uganda yonna ng'abantu n'abaganda nawe kennyini yakutwalira nsebo kyekisooka ekyokubiri twamulabako ng'akulembedde abantu nga batwala ku parliament ngagamba mbu bava Maddugo bava Semba bava Lwemiyaga ewase kikubo kyokanga ate ye wegomba okitegedde abewemiyaga nebatukire wegomba n'abakulembera kitegeeza nti omusajja ono yali alina omuntu amukozesa bino byonna byonna okuva emabega yonna amulagira okukola byakola so n'okumulundi guno ku Balamu Balugahare Balamu asobola okubeera ng'alina obunafu bwe ng'omuntu era ye nga ye okusinziira ku Robert Nambooze agamba nti Balamu ono yeetaana oba okubeera ng'atuuka okubeera minisita so Honorable Nambooze kiyinza okuba ekituufu naye kya kisa kya Mukama okusinziira ku byazze ng'akola nga ono kiraga nti talina kintu kyakola oba kyavaayo kwogera nga tatumiddwa butumwa kitegeeza naye talina nsa eyogera ku muntu talina nsa eyogera ku muntu nga Balamu Balugahare kubanga Balamu Balugahare ate toyinza mugeraageranya ku kisa kya Mukama ono yagamba mbu abayingirira atabayingirira abalemesa omugaati Balamu Balugahare minisita ekyaddala ye minisita ati Balamu Museveni yamuteekawo naye kyemumanyiiko nti diira era bulooka okusinziira ku bantu ab'enjawulo bazze nga bamwogerako naddala abayimbi baabadde agezaako okutwala paka wa mwami Museveni bano nga bagamba nti buli lwatwalayo omuntu aba bakuwadde ente 10 ojja kufunako ente 2 yasigaze 8 bwe bakuwa miliyoni 10 ojja kukwatako miliyoni nga 7 ozimu gwofuneka 3 so bingi bibeerawo naye nga nze nyinza zikuwezo osobola okuzimwa kubanga ove nongo okoze endagaano nti kyakuwa kyonna bwe bakuwadde 100% nze nyinako 70 okitegedde so bwe neefuula tosobola kwefuula kubanga ziyita wuwe
Okay. Kati tuso toina bo ujaka kasaba ntunti ya te ya zimpa. Ayoba ina ujaka wa ntunti jeno Museveni ya tuwadese. Aha. Oba gundi. Oba gundi. So kakati bala mbalugare, ainobu nafubwe ye ngoo muntu. Na ye kisacha amu kama ono. Taina chintu cha inza kuwe ilamu. Nze nganze. Nemu wakure ditindi chayo gede chitufu kubanga na ye njini njini. Tabe ilanga kau naraganti muntu. Tabe ilanga kau naragabwa seriousnessi. Tabe ilanga kau naragampisa za amu bantu. Yama zeno kwe langa alaganti mchibine ono bali yokulia sente. Aha, kati ya kula zendi. Yala zemurugube. Yes, so banobo nabona abantu bali mchibine cha NRM kuyaya nila sente chovala anga wako gujubana bagala kubabubi buluba kubomwa sente buluba kubonyendo sente. So banobo nabali yendo. Kwa wali luasanga wa mtu na mtela wachi jinja au. Yes, lubalutawo. Lubalutawo njini njini. Yes, kuwanga irono kumuwa deputy RDC obasimanyi vice RDC. RCC. Yasoka kuyomba. Mm. Ebigambo tuwabidaba ngaruba mwa Museveni ndio mpadde ki olumbi jino alumbi jino mohozi kaine rugaba nakandi utadewo mutabani uwo mwagala kwe wamba yeyogere bigambo byali bingi nyo okutuka kutuka wali bukifecho so bwayogera bwatyo sinza kwewunya oyoyoyo ate kokubanga makage yakuliyamu gafana bwegacho kati eke mumbere yo nga marule gabalo mtugata debali mbali nyala tuingire ko mu parliament yegwanga katono nyo bwe tujivamu otutwale mauli yega na gembala bana Uganda bonnege balindiride ngate balina okweranga bagategeera bakitegeere ndiyo nojeno Museveni bino byajja yekaza bino byajja abalata egwanga Uganda gamazima dira bikanga arabika litani somoketa nakumva mungalo kati eke katula bakatambika na komo parliament botuka vamu tukatemeteme tuingire mbalala atola be abantu bwe batami obugo kalesa kirema kizibu abantu okwerabira parliament ye 11 olw'emivuyo egizze gyeyolekeramu ekivuddeko abantu okutandika okulengeza ssetteeserezo w'eggwanga nga leero bwe kigenza okwegattamu obulyake obulumirizi bw'ababaka ne byonoonekera ddala okumanya ebintu bikambwe waliwo n'ababaka abatudde ku nkato olw'ekiteeso ekigendereddwamu okubalemesa obwa kamisona nga babalanga obulyake ne kino kitadde mu lujjudde obutakkaanya obw'ababaka abamu ne batuuka n'okugibwa ku mikutu egibagatta naddala ogwa WhatsApp ya paalamenti. WhatsApp group babajjako nange nazirabye nga bajjeko ba members nayo nakubuuza nti kiki ekibadde kikolebwa ku WhatsApp group eyo yakusuubula. Ababaka abamu kino bakiyita futwa n'obutaagaliza obujjudde mu bantu ku bannaabwe kyokka abali emabega waakyo nabo bakalambira nti bannaabwe bakole kimu kyakulaga nsaasaanya ya nsimbi y'omuwi w'omusolo. Tulina entalo zaffe basically ezisinga zirikwata ku accountability tebakulimba nti wali osanze wano olutalo tilwaki tombuuza ti zino mwoba ombuuza ng'ombuuza oba tombuuza nga weeyongerayo. Kyokka ye Dr. Abed Bwanika kwasane kakembo mbwate kamwa bagamba byonna ebikolebwa byafutwa era obukyayi bwonna obuliwo buvudde ku babaka abaali beegwanyiza ebifo ebirimu bakamisona baminisita kwasane bassentebe b'obukiiko. Aludde mu paalamenti yali asuubira nti mu kiseera kino ateekwa kuba kati nga ali ku ddala lya minisita ali ku ddala lya komishona kakati abo batufuukidde ekizibu ogere okusanga balwanyisa buli kintu kyonna ekiri mu paalamenti. Obufuzi bifu ne paalamenti nfu tuyita kwesabira bwesabizi kwesabira kubanga otuuka omuntu mukulu oli naye n'emunyonyola naye nga tategeera omenyeka n'omuntu omukulu era n'ebirevu bowa ekitiibwa ngola yava ewaabwe yajjanga mubaka wano naye nga byakola bya kisiru. Wabula ababaka bonna bakkiriza nti okwerumaaluma kuno kukubye paalamenti ekigwo naye swala okufa obufi. Entalo zino zoonoonye ekifaananyi kya paalamenti. Ekisooka baasiiga paalamenti ekifaananyi ekibi ebitosi mbu wano wadde kino ky'ekibondo ky'obuli bw'enguzi bagikubye ekiggo. Yes, tuyinza kudda ku mukono ogukufiiringa n'ogulya tubikyana collective responsibility tubikyana collegeness tuba colleague ffenna bali wano ne buli omu omusanga ng'ayagala kuyisa mu munne. Kulwanyisa okutereeza ekifaananyi kya paalamenti eno kyetaaga ate kusooka kujeera naye mu bantu ekifaananyi kya paalamenti eno mu bantu banna Uganda chibi eke babu ngabo wayogera teri parliament esiuse kwenkana ya mulundi guno ogwe 10 n'ogumu. Yes, era ebigambo ebyogedwa mukatambi banna Uganda nga mazo bilaba byoboyongero tanye omusajja Abed Bwanika byayogedde ne munne bino ebigambo byebogedde babijjanga nabo benyini nyini basi ba mu parliament abalaga nti abasajja abagala okulwanirira ekifaananyi kya paalamenti ate bakitattanye. Ekisookera ddala nakunyonyola ne nkugamba nti essente mu paalamenti
kakati zezifuga buli muntu ali mu parliament na dalaba abasangibanga ememe yabwe obanga ekyaba twazayo kulemesa bali kuluda luvuganya government abali mu bya serious ebya daladala kitegeza abali mu opposition abavuganya yes. Opposition yes bebano ba Abedi Bwanika kati Abedi Bwanika Mathias Simpuga ne ki group kyo ne kyabwe esebo bono obatuka ko mu parliament bajja kugamba anti parliament esiuserwa mpisa ambi kubanga muyimu abatu walana nenga tiwali muntu no mwayinza kwala nabantu bano wabula bo ebikolwa byabwe byebibaletedde okubeeranga byewalanyisa abantu kubanga bovude mu parliament n'ofulume ebweru ekifaananyi ekyofuna ebweru wa parliament tekibangawo mu ggwanga Uganda ndoza ne East Africa yonna era kubanga tekyali parliament tulaba ababaka enkya n'eggulo ng'abantu bayisaamu amaaso ku nnyimbe abantu bayisaamu amaaso mu kuziika ne bagaana okubayisaamu empi twalabyewo nalebe muwanga Kivumbi e Butambala ng'ali mu kulwanagana mu kufunya bikonde mu kuba mu kukwata kiggwo akubagana n'omulonzi twavudde ntula ba Makindye iye Makindye West ewa Alani Sewanyana ng'ali mu kuyombagana n'abalonzi nga beerangira so sibi tulaba segona ng'ali mu kwerangira n'abalonzi be kuno wali yemaya so bojo gattagatta ebintu bino parliament tekyali parliament kiringa kiralo nti buli muntu ajja oba diringa bagiro nti buli muntu ajja agamaze ne bwenfunako ebyenda nze ne bwenfunako kaabuuyi ne bwenfuna obufunyi obusane mutwa nembuliwa mu nnimiro nze mba mmaze so tebaliwo okuweereza munna Uganda ebyo bino Abedi Bwanika byaboogera bano baani embwa byaboogera ebyo bino byabwerere kubanga bano tubamanyi be babbinambe emu erango omugaso gwabwe mu parliament kulemesa gavumenti yene eriko kuvaako ekyokubiri kwe kusabunga abantu ngaba abantu yes kati eke ensonga ndo zate tugena jiru wako nyo badina Uganda tubatwale mu katambi kenkugambya kembalala naye ngale tunaku bela nga tuingira mauli egembalala olawe bachomedde jeno mu 7 nyamutabaniwe nyamutabaniwe nibatu ko kubalangira biwanvu njala soka tubatere mu katambi kano akaletedde abantu bano okubatanula okwagala nyo mu kulembezo bacha gwensenta mitembo era akamufudde wenjawulo okutuuka nga afuso musuti ba mumbalala ne mu bitundu byonna ebya western bwe tukavamu ekigudde mbalala eke akatambika nobo kalabako na ogenda ku TNC kale yagulanyi wa degree kati ne bamwayitira kyagulanyi omu degree madenya kutegeza nti omukulembeze w'ekibiina kino ekya National Unity Platform principal asinzidde mu namugwangira America wakati mutawamiruka w'ekibiina kya NUP agenda message kaga asuubidde okukomekkerezebwa olunaku olwaleero Chicago mu America NUP gye yatudde tabamiruka era ku mulundi guli nakubuulira ba key speakers abaali baleeteddwa okulabika nti babeera mu ttabamiruka ono ekibiina kya NUP Diaspora America Chapter. Now omukulembeze w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'okugenda maaso n'okulabika nti bamwaniriza wakati mu nduulu ey'olulekereke yabaddewo ng'atuuka munda mu ggwanga erya America bingi ebibadde wakati mu convention eno egenda maaso mu ttabamiruka naye ebimu ku bigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu bivuddeyo ne bigenda maaso n'okulabika nti bikubiriza bafuutu soja Kyagulanyi Robert Ssentamu abakubiriza n'abagamba nti bannanga empisa Empisa. Discipline. Emirundi mingi abatakiriza mu kibiina kya NUP barudde nga balumiriza bafuutu soja nga bagamba nti bano empisa nti bavumi balungi bakuyisaamu eggaali kasita oba nga weemulira ku kibiina kyabwe oba principal ekyokuwansa ekimu ku bebalina kukuyisaamu ggaali okuvuma naw Kyagulanyi Robert Ssentamu ng'ali mu America agambye nti discipline abakubiriza n'abagamba nti ebyaddala mubeere ne discipline gyebuvuddeku yategeeza n'agamba nti buli gw'ovuma munnaaye nga bakisiba ku Kyagulanyi kati abagambye nti beetaaga okubeera ne discipline si buli gw'ogenda maaso n'okulabika nti obaolyawo tokkaanya naye ovuma muvume mu mbeera y'emu Kyagulanyi Robert Ssentamu bw'atyo agenze maaso n'okuba nti ategeeza n'agamba nti nze seewakana ndi muyeekera ekyokubiri ekyempisa nkikubulidde n'ategeeza nti muyeekera nga bwengenda okukubira amaloboozi gano ogawulire ge tufunye okuva e Chicago America NUP convention batabamiruka ekirala n'ayogera biki bye basuubira okulabika nti bakola mangu
obako politician ya mwenyeziza obo mkulembeza mwa mwenyeziza na mwe mwenyirao. Discipline means obutawumula nebo wango sokolo kuwemula kate walia inacha kukambie. Chagulanyi bwati ategeza nti mpisa chitegezo obutawumula nebo mwenyeze nyunga weta kuwemula no utachikora. Discipline means controlling your anger even when it gives you satisfaction when you explode. Discipline chitegeza kukiriziganya neba nonti habanai wakami tutambulewe tuti tutambulewe tuti omulama wama fekuwele ku Uganda kuleme kuwela kwa kudumbagana na kuwala lilabantu. Chagwenye mwati agamanti omulama omutufu kutuwandi baddeko gwego ogwa Uganda tuve mbiyo kuda kubantu obaka lakata. Ebi mkubigambo vya principal byayo gedengali e Chicago mu America. Uza kubabe tulaba njiwa tuwanisa. Part of the problem in our country is that there is no discipline. Agamanti echimu kubizibu egwanga lino Uganda echizibu echimu kwewe betuina kubanti tewali mpisa mu gwanga lino. Even in institutions where there should be the highest level of discipline, the military and police, ne police kusama je tewali discipline. Ulichimu tuchikola mu mateka. Erena agamanti byonnali tugenda maso no kubandi tukola bana Uganda mujukirefa ba NUP byonna bitukula chagwenye agamba nti byonna ebikolebwa bikolebwa wakati mu mateeka. Na chigumiza na agamba nti ne mwami Museveni tumuyekera era nga tuyita mateeka okuyekera agamba nti oyo gwe mulaba tumuyekera naye nga tumuyekera tuyita mu mateeka twagala kujja ko Museveni tuli bayekera. Naddamu na chigumiza chagwenye na agamba ndi twagala kujjako January Kaguta Museveni fe tuli bayekera tetuwe kweka lwakuba nti fe tuli bayekera abo mateeka tuli baki bayekera banya bamutya nenezeze ndi muyekera nkimanyi bangi muti okuchogera na yeze Kyagulanyi ndi muyekera pale fe mwekulero muntu wabuli jo Kyagulanyi e Chicago. Bwatu na chikumiza na gama nti nze Robert Chagwan Center mu yadde mumuti okuchogera inze nkulira abayekera yenze saba yekera. Ataba miluka wechibina chino echa National Unity Platform ngabwe mpategeze zante ya subidwa okulabi kanti ya kome krezi wa ona ku olwalero nensu unga nyenji nyo ezigenzi masinu okulabi kanti zoge duako walimunda mugwangere tibwa area United States of America. Kakati yunga mruza Chicago tetukuvu de tukomeo ke waka eke master ngabu agambye omukuru tukomewe waka kakati ebigambo ngabo biwulide abantu wanji baze bogera ngira bagambamo omukulembeze wafe munamateeka bamulangira kubeeranga tagamba kubana omudiguri mbu abavuma abantu ku social media naye nga kinaza kikola emirundi mingi era nonako olwalero bwabadde akomekereza era kyasembyeyo nasibira banna Uganda ni bannankyuka kyuka entanda y'okubeera n'empisa kino kitutwala wanga fe abali mu nkyuka kyuka okubeera n'empisa president okutugamba okubeera n'empisa azakyogera encha neggulo siba nannupu feka oba banankyuka kyuka feka abataina mpisa kubanga babaga nti tuina mpisa kale tuina mpisa naye kiki ekituvira ko okubeera nga tuina mpisa era ekyo ino okubeera nga okimanya kubanga bulo janja ba side symptom nota janja ba kiki kireeta symptom eyo kitegeza obulwadde obo bate bujja kuona then ekyokubiri nti mu NRM nyine nyine boje bagamba nti yempisa mbadde kodi akata mbika noka nyinyi nyinyi ketulimu mbadde nkwa echo kula bidako echo mosa ya chisachani chastani chastani chikola chiyakola tavanga yoku eto ondila baganda ya vana yeto onda kawa biechi yae oyo mkule embeze nga agaseko na ukwe ya ambula engoye tuze tula baba saja wanabali mgovernment mwa nyinyi nyinyi nga baba wane baba sente nebega banya sente bantu banu kyakula bidako eri ensi eriyo nazote ziba mpisa nuna twala abasajja ba Frank Gashumba nga bavawo ne balumba gana ne katikiro ne bevuma ku social media ebigambo ebya wano ne ebyo kumpi ebyo kumpi ne ebyewala era abo bakulembeze mbibina biri ebirala
So naba bloggers banzi nyo aba critics banzi nyo aba NRM abaze nga balumba side yenu eya national platform no mukuru yenyini sebo rusa jana tuisamwe gali na tuita abo biza yes no mukuru yenyini yajana kola chi na tuisamwe gali so okuvuma kusinga mu side yeri eya NRM ngamba twetu labeko no mukuru embeze yenyini nyini nga avayo mu M7 era agama ti embizi zino embizi ezo okusekera so ebigambo ngebyo Finga baganda, we shall crush. Yeo so, kukona kuwa kufuma na kutiobola. Kufuma na kutiobola, kuhisa mumaso, obochi tegeda. Urubiri duwa mutevi. So, ebigambo ngebyo, ngwa mukuru, gamba mukuru munno, gworoza, fafaturi ebigambo ngebyo. Tusanyukebu sanyusi, oba tusinikebu sinisi manyu, tukanyi tuwebala nyebali yedela. So, nafe, mebawalize ebigambo ngebyo, ino urubi kumutima. Eresa wazino, abanda ba national platform, omuli yogeba koze saa, obusungu bakozesa baluwana na nyo okwekuma obo sango bandi badene bifumo bingi nyo okusinga awo na yoku sinzira kupresenti chia tugama tuino kumempisa echidula kumoyo yes uchawira kumumua uchawira kumumua nesa basa jia kabaka ya tuganti mchemukola muongere mbu ongezi na ye mkume empisa angenu noiza febeziri eza Buganda so okufuma munupu wabamu badina chuka chuka tekuli hiyo siku ya kukwama nyo nira agaru tubu randinga na yate no muntu wa yogere chitufu yes abasajia ya visele visinga yes makuita kuvuma anti kaso yogere chitufu oruboba jomu gati mukamwa katigo yogere kungudo aha no yogere kudagala omu editali maruari yogere kungude mbi yogere kungude mbi yogere masomera mabi yogere kukasasi la saba ntu nga miaka kuminieta anobali wachi ya vanti wajula no yogere uruwati ovumi no yogere kukwase ngulaba ntu nga tiba wadena notice so evi nabiyo nulia kukwantua wa replacing nga tiba wadena descent so biyo nabiyo yogere ko obo fuse mubi tuze tuchira bandi ekyo kubiri nti abantu abazenga batta abantu mu gwanga Uganda nga bakozese mmundu ovuki nti mmundu zonna zina kubiranga zi mikono gya government so kati abantu abasa abantu nga bakozesa emmundu emmundu ezikula ku nsimbi yomu w'omusolo ate ogwo munna Uganda tinogule mmundu ate ne kutanga gwo mtu obulijjo nga ne ebintu babibbye obane bakolesa abaana bo kakati omuntu asse no muntu avuma ali wasinga obubi era abasse yasinga kubanga ekivumo tekimenya gumba tekimenya gumba na yuli atta nitubando nibaka nti mundu yadi ya polisi gundi omu polisi gundi ya kupi mtu wa masasi na amuta so bale mwoko gira kubichamu biebakola then nibalo uloza bino ebi gambo bugambo ebi tamenya gumba obebi tatamuntu obebi tamulemaza atenga urusi na bitufu chechisingo kwa senako atenga vila bitufu tuwala kwa musajja kanyamunyu yafa muruka na kubo mtu wa masasi misana teke mukatisa musamvu ya mtu wala mkoti ya bantu nibaba niba muta no muta kati ya ina inatambula oyota ina buzibu. So, okufuma kwa gamba, sikuina chekuchi, chamanyi yo chekuinza kola, okusinzira kukuta, ato kulisaidi eno, government, ya Mwami Museveni. Atela nga tetuna vao eke, omuchara ya imi ya kupane imu honorable Nambozi, na gamba ntibuli murembe, gujane chagu, gubanga wagenda munsiko, ngesazi no tewali nsiko, banna Uganda bo murembe guno ina kumanya, ntibuli murembe, gujia kwa mkulembeze mungeri yagu. Yes. Katino yubanga ye trendi, ya kulaga busungu, expression yabwe, mubarekeba je expressing, katiloba chagwen center mitembo, chageze zako liro kunyonyola, banna nchuka chuka ni banna Uganda. Nagam, mubikole na yenga mubikola mungeri yobu gunjufu. Yes. Mungeri yedaga echifana nye chirunji. Yes. Kubanga kwebona wikole reyo, nebona wawa NRM, nebona wawa DP, nebona wawa PLU, bagenda kugamba Chagulanyi ya kutumie, muze mubiraba, bolinaku. Ne mumbere yo eke, njaya tuwa tuwale mkatambi ya kembalala. Bongereba kakase, nti abasajja wano, na abachala, abavubuka, abana, banambalala. Basaze uwa kwega takuloba Chagulanyi senta mitembo. Yes. Webyo vyo uli demu katambi. Atende visinga ko, nga wala wila delanti ona kubisaruga. Omusajja jeno Museveni, nga tuwa mgase wamu, ne government ye. Ne mutabani. Uwamu. Ne CDF we omulamba weyatumye e Rwanda. The truth is, who is Muhoozi utazengu first son? Moha Muhoozi wota mugambira honka mutabanu wa President Museveni. Babu wae ni mutabanu wa, ntu mugamba honko. Babu wae ni zineri ayo kwa rire. Oriono shanga? Nhaso lankiwe. Yes, nhaso lankanye, babu wae ni zineri ayo kwa rire. Muhoozi wota mugambira honka mutabanu wa Museveni chini no mugamba hochi. Bibi ya Muhoozi mimi kugamba. Muhoozi wota mugambira honka jenu. Rile, turiyo mazima, aba shisha ba rwane, rentaro.
ba mugisha muntu ba besije ba kahindota fie ba bona baza kufata hino wishira hidaranke rya mpoze why ahubwo abashabarwanira ibihanga biturukumanya abe bashemeye kufa neze ntaro irokoze ruwero tare kintu kirukushasho mahango za ruwero abashije bakafa ruwero abantu bo kwikana miliyoni na miliyoni abantu bafa mu ruwero abana babe kibagire kubashashura no kubiba hamatakagabo no abanya Uganda tubamaze ruwero abashije bakarwana ma ruwero rutarwabire ruwero omuhango kuba kuza ko kuzewaza bakutekereza bakujyango abashije nkwatabuta bona bakagera ki bakazo mu government na nabe bina batabantu babo bakuru naki bazankahi umucaka umucaka kurwanira ki government kyamazire twamba bari abashije be bari abamani nabatabantu babo bakuru beneze mfuze zabe zisigira kubizire ekirabo kibabanize kubarongora no kubiha amataka eke babuwe akatambike mbalala busagwa bwerere bonyine bwino ayongedde okuvaayo omukyala gwajjeeyo atenga bino ebigambo bizze byogera ne honorable Lutamaguzi ng'agamba nti abaami bano kye batusasuddemu mu byonna bye twakola kubeera nga batwongera kubeera nga tudda mabega ebigambo bino omukyala ono byawanze ebyobusagwa obwereere kujje n'omuhoozi ne muzeeyi ow'enkoofiira omukulu omukadde bitegeeza ki eri ensi Uganda naddala bannambala be bagamba nti be bawagire nnyo era be baagala ennyo gye n'omuseveni okubeera mu ntebe eyo ekisookera ddala ebigambo bino bannayuganda abamu bayinza okuba tebabitegedde bulungi naye osobola obiddamu mu bufunze katono nnyo naddala okuviira ddala ku ntandikwa nga n'obifunzaamu k'ebigambo nga 3-5 nti omukyala asose n'agamba nti amazima gali nti gye n'omuhoozi y'ani era gwe bwoba omulaba ng'oli olowooza y'ani ng'oggyeeko ekyokubeera mutabani wa mwami Museveni ekirala kikyakoze ky'oyinza okunyonyola ensi n'oga nti gye n'omuhoozi ekyamazima kino na kino na kino singa si mutabani wa mwami Museveni yandibadde bwati ne bwati ne bwati oba okitegeera agamba singa CCDF agamba muhoozi y'ani ng'oggyeko okubeera nga yadumizumizi w'amagye ng'oggyeko okubeera nti yazaalibwa mwami Museveni kiki kyakoze gwe nawe kyoga nti ono omusajja tumwenyumirizaamu ekyamazima ku myaka 40 kitabo gy'amaze nga mukulembeze ono ye muntu asanidde okumudda mu bigere so kyakoledde abantu kasasi abakubye n'adduka taasa abantu eggwanga so okunyigirizibwa mu ggwanga Uganda tekuli mu central wokka kubanga tulebe amasomero mangi nnyo waliwo n'obutabi bwe nakoze onakuleggula ku mukutu gwaffe ogw'enjawulo gwa AKTV nga buno bulaga abaana engeri gye bagendamu ku masomero era ng'abaana bano bakozesa bwato naye nga bayita mu mazzi amazzi agali mu ebiddo omuli emisota ngaaki twabalaga ambulensi eri saidi z'eyo mukyala Museveni entungamo gyavaeyo gyazaalibwa naye nga ambulensi eyo yatukutuku ng'era ne garagi mwesulo ly'eddwaliro lyattaka ate nga nayo yafa so atengera yajiba minister mulamba yes atenga yajiba so bw'otunulya Uganda yonna nti waliwo abamu abali kalekaleko naddala bava saidi z'eyo embalala naye ate n'abanyigirizibwa bangi nnyo mu bitundu byeyo tosobola kubeera nga obabuusa amaaso so bwe bavaayo ne boogera ku nsonga eno nga bagamba nti Bobi Wine yeye yeekola yeerandiza yekka okuva mu ghetto okutuuka wano waatuuse tumulabye ng'asanidde okubeerawo era oba omuwadde opportunity asobola okukulembera ensi yaffe okusinga oli gwe bazze nga bazimbira buli kimu bamukolera buli kimu ono yekyerandiza yekka akatambi kafuluma yes nga balaga bakadogo ng'omukulu ali mu ssaati njeru akubye bulungi ettaayi ye azaabuuze ku bakadogo abo era ye nga kigambibwa mbu omwami ono yali myaka gye gimu n'abaami bano abaali bakadogo b'ebiseera ebyo naye mbu ye tiyakekenya nnyago teyakekeza nnyago teyakuba mundu so kati nti ate bw'avaayo essaawa zino naaba ng'asinga ne ba siniya bakano besije bajje n'otafiire bajje n'osejjusa ng'ono bonna bagenda kufa nga tebakombye ku mayinja gaatuuseeko omukyala agamba kyannaku nnyo era ono bamuteerawo buteesi soft landing buli kadde tosobola kubeera ng'alowooza ku muntu wa wansi okwenkana lobakya gwensanta mitembo akulidde ku street ng'asuze ku njala nga bamugobye ku ssomero neyeewera ku fiizi kati agamba ono yasaanidde okusinga oli
ye gwala abantu taina kyali isawa zino walolo nakujera muhozi yavayo na gamanti jiki abagende bweru wa Uganda okolo bwa hausigalo ruwaki bagende bwe Uganda ebweru okolo bwa hausigalo mbawarabu atenga na Uganda emirimu ejo wejiri so nga kitegeeza nti waluwenja wulo nene nnyo wakatiwe no muntu wa wansi kubanga omuntu wa wansi tosobola kubuza nti wachaba wala bagenda bakole mbiyumbe Saudi Arabia nga naona basobola kukola mbiyumba kitegeeza nti ebigenda maso mu nsi tobimanyi baina ku briefing abulina ku olucha bagambe kati kino kigenda maso kati kino kigenda maso omukozi wa Uganda afune mitwale ena ate afune mitwale esatu ate abaana abo abagende ebweru abasajja bazaalamu abaana tebaba wabuyambi so bingi nnyo ebigenda ato itayagala mukozi wa mwana so olaba nti line nene nnyo wakati w'omusajja ono ye abwa uptown ate abantu bawansi mu downtown tabamanyi na konti jebali nti basafalinga so atenga ibasingo kola ekitundu kyegwanga ekinene eranga bebanji eranga bebakola ennyo so abakyala bavaine baganti oyo omusajja tetumwagala tosobola kuberanga ebigambo byabwe omalaga bifuwa ebbali omuntu yalwaki babyogedde atenga babijja ku mutima kakati eke mumbere iyo ngaloba kyagwensenga mitembo ayongedde okulaga eryanyi ayongedde okulaga ettutumu ayongedde okulaga nti yasani degga mazima nejo abadde bawana abantu bano nga watandise obasa enzoluti ate kati omusajja bagamba mu Luganda eke olutuufu nti oli bwabanga akuwalana naawerekerwa kubanja ampulizo bogenda kusiba ki oba ogenda kusiba njala kati mu mbeera eyo geno muhozi n'ekitaawe ne famire yabo yonna bigambo bino bituuka eri omuntu yennanga ebizibu byakukwatira mu mmanvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mugabwanda omulongo waswanga mu luuta nsoza kusabya okkalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba wewe nanga ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye omulongo waswayi mutuufu okukuwonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukomira ku byoto kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluuta nsozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wana kuwunzikira nga weyagala ng'ebiri gye bitannaba kugwa kyangu. Government ya Uganda yamba abantu abantu bafuga tuli mu matika abaina makaka tingu twenjera yeko n'okufuga otya basula mu ngu katikiro wa Buganda nkusabye osomese abantu bananyini ttaka bagumanyi ogw'omulamwa jena Uganda tesoose kufa abalimu okukojja nedda obusulu bwatuulaga ekyabalonza ki ebiba bitulemye mweyambeko eno abantu naye ku kyettaka mmwe mwandisimbye kuli namujjukira ffe twabalonda abataka waliwo okanonza kannemye okutegeera lwaki mutusengula poliisi ebaako yandibaako n'akakwate n'aba abazigu mutubonyebonye naye tetwazisa musango wendikagomba kankeje nagaana okumirwa endaba ensobi ezizeera nga mpabwe palamenti omulimu gwammwe gw'omulimu kimu badde kyabalonza kwe kututeesereza mpulira muyombagana mwekamweka bonalangira munne bwe yalidde ettooke mu kifo ky'okulya ettooke ng'omuntu omu
wachitokulubia kutumwa wabalala mwenye mwari wanji mwenye wajyo kusawa mwenye bakurunda munga wabu osobo watavikoze vya kutumwa kuri bubi emi ya keta nwejina dakono liyawa Kano ataka talikika Namaba MP Abiri Antoni Nawe ala DCO Abiri Antoni Abantube nabigoye bali musu Namba nabigoye Elie kari Walido kamujitaka ya fuse chizimu Namwe muiteyo mulabe na mwesunga Abantube mufuga bali kurusu Mbasa dene liandese Katine wanda vila wano zezite kariyo Nambe kariyo Waferi antonde Na ye Hava kulembeze Mwedeko Hava ange Mwedeko